ensonga zino ezisobodde okubanga zivibwako abantu obukadde n'obukadde okubanga basenguka mu ggwanga erya Ukraine batandika okubanga bafuuka ababunzi bunzi mawanga amalala kyokka nga olutalo olubasengula mu mawanga gaabwe olutalo terubeerangako lwabwe ng'abantu ngezaako okubanga nkusimumira ebizibu bino gye bizze okubanga bituuka ku ggwanga erya Ukraine ate nga tebiri tebali wiringi kubanga ebintu bino babikomya wakiriko okutuuka nga buli omu atuuse wagambira nti kale babigwa bigoba tukkanye tukakanekakane muko mu bino byonna bafunye n'omwaganyi oguweesa ebyokulwanyisa ebyomutawaana nga buli omu bimuwaga bwonkuba nukiya nange mukukuba bw'osanyawo ekibuga kyange nange nsanyawo ekikyo ne batandika okuba nga ate mu ebyo bafunamu n'akawo n'omwaganya ate ogugenda ne bawakulakoko ne ku ntala endala batandike n'okutunda ku byokulwanyisa bino nti ate kyenkoze tokirabye bwe kikubye Ukraine tyane no Patriot Defense System enagiteeka mu Kiev omurasha yali aleese obuyonyi bwe 10 ne bugikuba kati ensi ne zibeera nga zibeera mu mbeera bw'ekyo naye nga bino kwe bitudde bina gye biveeyo oba oliawo ojo tayinza kubanga egasa omuntu owa bulijjo kankuwa ekyokulabirako eggwanga lino limanyiddwa nga erya Ukraine bino byonna bwe byali biteesebwa mukadde ako waliwo omukulembeze ng'era awagira nnyo bana bazungu era nga ye abaga ekyokulaba nga Ukraine yeegatta ku mukago guno era mu kaseera ako ne bateeka ku sayidi ab'omukago gwa NATO enteekateeka z'okugatta Ukraine n'eggwanga erya Georgia kyokka nga gana amawanga Russia yabagambirawo nti gogano temugeza musembedde sembedde naye temugeza ng'okuddamu okusembeza amawanga agayinza okubanga gabeera n'ebyokulwanyisa ebiyinza okubanga bitukuba nga biva ku mmwe singa beerawo olutalo lwa NATO n'eggwanga erya Russia amawanga gano galivaamu ebyokozesa ebibeera nga bituuka ku mawanga gaffe kakati nno ne kituuka ne ku musitendera ogw'okulaba nga balina okukola obuwandiike jjukira eggwanga erimanyiddwa nga erya aba omukago gw'abasoviyeti nga gusatulwa mu myaka gy'ekyenda nga gitandika n'okubanga giggwako amawanga agasinga okubanga gaali gali mu lusebe lwe lumu eggwanga erimanyiddwa nga bagali mukago gumu n'eggwanga erya Russia essaawa zino gasendebwa sendebwa ne akalimi eri amawanga okuli Amerika ne Bungereza abagamba nti mmwe ekyagala okubanga tubateekesa mukago guno ogwa NATO ja temugenda kuba seefu ebbanga lyonna ebbanga lye mulimalanga mwadduka ku mukago gwa Soviet Russia ebalabanga ayagala okubanga ebazza n'olwekyo okuba nti mulina okuba muli seefu mujje mwegatte ku mukago ogwa NATO kubanga ffe ennyingo yaffe ey'okutaano mu ssemateeka gye twabaga mu 1949 yali nti alikwata ku mmemba ono oba alikwata ku mmemba omu ffenna tulyegatta ne tubeera nga tumulwanyisa senga alibakozesezza eryanyi ery'emmundu kakati ennyingo eno temugiraba era buli ggwanga lyonna eriwulira nga teriyina maanyi gajja kubanga basikaŋŋana n'eggwanga erya Russia basayini ngaera okuva mwaka gwa 1998 okutuuka mu mwaka gwa 2008 emyaka nga 10 awo amawanga gasobola kumpi kukunukiriza oba kusoba mu 10 gasobola okubanga geegatta mukago guno ogumanyiddwa nga ogwa NATO kakati nno gu 2008 obaoliawo baputini bano bagamba nti kale katutambulireawo naye bano bo be mututte mukago guno bamala abasigadde beeraawo mwana wattu Amerika ne bagamba muyina eddembe lyammwe era ne bakola kye bayita membership action plan zezimu ku nteekateeka ze basooka okubanga bakuyisaamu nga bayita mu luzungu kyebayita inductment bagezaku okutendeka n'okubangula ku bikyo gy'okugoberera sengo n'abaweegasse mukago ogwa NATO era eggwanga erya Ukraine n'eggwanga erya Georgia ne baliwa okubanga bafuuka bammemba ku kino membership action plan okubanga bateekebwateekebwa okubanga baliyegatta mukago ogumanyiddwa nga ogwa NATO essaawa yonna babeereko kye batereeza era nabo ne batandika okubanga babasendasenda n'okubateekamu akalimi nti temulibeera seefu ebbanga lyonna na Russia okujjako nga mukoze ekintu kimu ne mwegatta ku mukago gwa NATO nti bwalijja okubanga abakuba ffe tujja kuactivatinga ensonga eri egamba nti akutte ku memba waffe eyo nnyingo ya kutaano yemu kwesinga okubanga ewebwa ekitiibwa lwe tulijja okubanga tunyonnyola ku nnyingo ezaakola ezaateekebwawo mu 1999 nga bateeka omukono ku kiwandiiko kino amawanga geegatta ku mukago gwa NATO amawanga 12 munnange ekintu kino kyali kyankizo nnyera kyalowoozebwako nnyo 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 so amawanga gasinga nga gatandika okubanga galaba ebintu bino nga bo balowooza nti bwe kijja okubanga kibeera era Ukraine ku mulembe gwa Volodymyr Zelensky okutandika 2022 yalinga baalinga boogera ebigambo bingi nnyo era nga balaba eggwanga erya Russia balisobola naye nga mu bino mu mbeera ey'ekyama Ukraine yali ejja efuna obukugu n'okutendekebwa kw'amawanga gano aga NATO naddala enkambi eno eri mu ggwanga erya Poland jjukira nti Poland mitwete wa ggwanga lya Ukraine kakati ate NATO erinayo enkambi yaabwe y'amaanyi ennyo ate bove mu ggwanga erya Poland okutuuka e Germany nawo kinyana mpindi enyonyi z'omusajja mu Amerika ezisinga n'omukago gwa NATO basinga kubanga bawangaalirawo kakati ate bw'ogenda era mu ggwanga erya Belgium Brussels atawe ekitebe gye kiri ne gujja bagira kakati ate na bitundu si wala nnyo ne mu ggwanga erya Badaaki ennyonyi ezisinga gye zibeera ze F
16 wama Ukraine ngera byadala ati Ukraine sabiri kumpi omuntu kyoyino kubanga okola akadde kano kulaba ngodduka mangu nofuna omukago ogenda okutandika okubogolya Putin okumugamba nti kati Crimea tekyaliyo nga basajja abannato bajja mangu okubanga bakulwanirira naye kyasinga okubanga kimalamu ate Ukraine amaanyi speed kwe bamugambiranga okujja yegatteko ne speed kwe yakkiririza ate si speed kwe bamukkiriza okujja nga bamuyisa mikono n'emitendere emitufu okumugattako mukago okumanyiddwa nga ogwa NATO. Kankuzeeyo mu bbiri mu munana we nkugambidde nti William J. Burns essaawa zino nga director wa ekitongole ekivunaanyizibwa ku bukessi bw'eggwanga erimanyiddwa nga ery'America ebweru waabwe yasobola okubanga abeera ambasada w'eggwanga lino era omulimu ogwo gwamuwebwa mu 2008 nga yagutambuza mu kibuga Moscow nga gy'atuula. Yawandika ekiwandiiko kyasobola okubanga kisomebwa kisomolebwako mukutu okumanyiddwa nga ogwa WikiLeaks era nga bibina ebimu ku bizibu omusajja mukulu amanyiddwa nga Julian Assange mumanyi yasibibwa mu kkomera lya Bungereza olw'okuba nti yali abotodde ebyamabingi eby'ekitongole kya CIA n'ebitongole bya America ebyenjawulo ne gavumenti ya America. Kakati omukutu ogwa WikiLeaks guta ekiwandiiko ekyo yewaki kindi wala kindi miti yana kanchi kusomeeko ko wano anti fugwe mulimu gwaffe ab'omunaalo okulaba nga tukugirayo ebintu ebyenjawulo muyinza okugamba nti ha banange BBC yaleta akasajja akasajja kalimba banange nedda fe saba sajja munange bwatu yatuwa omulimu gumu gwa kulabanga tuwangula dala fe guno mulembe gwa bavubuka bwe yaguto kwasa kati ekiwandiiko kino omukuto gwa WikiLeaks gwasobola okubanga guche fulumye era ebigambo bino zikiriza atulaba mbere nga mbikusomeramu nyet means nyet n y e t nga babitadde mu bukomera era babikomekedde nga kiba kitegeeza mulimi wa Russia nti no means no olubaali ba oba Burns yali alabula eggwanga erya America nti abasajja aba Russia batudde ne babeeranga basiba esia ne bagamba nti ekigambo kye tugambye nti no means no nedda eba nedda era kusinziira ku gempulidde abasajja balaba nti okugatta Ukraine n'eggwanga erya Georgia mukago ogwa NATO kye kimu ku ebyo ebigenda okubanga bireeta okusala akasaalaba akamyufu oba okubanga osala akasitala akamyufu osobole okubanga ogenda bo mu lutalo obutereevu balabye ddala nga eggwanga lyabwe ebyokwerinda byabwe babitiisibwatiisibwa kambi someko mu lulimi olunyanyimbe era mu kiwandiiko kino yali ensonga ey'okutaano akawaayiro kya oba si yasobola okubanga ewandiikibwa William Burns nga tana bafuka director wa CIA ebiseera ebyo ambasada w'eggwanga erya America mu kibuga Moscow tuli mwaka gwa 2008 bigamba webiti Ukraine and Georgia's NATO aspirations nontonally touch a raw nerve in Russia. Oyo Burns yabyogera. They engender serious concerns about the consequences for stability in the region. Not only does Russia's influence in the region, but it is it also fears an predictable and uncontrolled consequences which would seriously affect Russia's security interests. Experts tell us that Russia is particularly worried that the wrong divisions in Ukraine over NATO membership, which with much of ethnic Russian community against membership, could lead to a major split involving violence or at worst civil war, in that eventually Russia would have to decide whether to intervene, a decision Russia does not want to have to face. Katukitemeteme Banza wandika alabula government ye yamulonda okubeera ambasada wa America mu gwanga erimanyiddwa nga erya Russia abalabula ku byokuba nti bagenda kukkiriza Ukraine n'eggwanga erya Georgia okuba nti besogga omukago gwa NATO tuli mutalo lwa Ukraine kati naye bino mwe mubiraba nnyo kati nemulabira ku mulu n'ebyokulwanyisa ebigenzeeyo ne mutamanya ebiwaje byava tuli mu 2008 utalotandika okubinda bindo lwa 2022 emyaka gijyo yeri gibeere emeka 2010 2014 mpaka 2022 emyaka giri munga mu 16 kumpi abasajja bali mu kubanga balaba nti wayinza okubaawo olutalo senga aba NATO bakiza Ukraine neegatta mukago guno kakati yola shaite tunulide na banu yeye tunulira bali tisenga mukizaga na mawanga wagenda kuba webizibu era abanyonyola webati ndi banza gamanti Ukraine ne Georgia okuba nti basaba okwegatta mukago ogumanyiddwa nga ogwa NATO kino tekinyikoma kunyiza bunyiza na kona kumusuwa guli ogwa Russia ogutakwatibwako wabula kine ensonga enzawo ezenjawulo ezigenda okubanga zizikulwa kusaidia imanyiddwa nga erya Russia era nga ensonga ezo zigenda kuba zitambulira nnyo ku kubaawo n'obutataataganyizibwa bwa kitundu kino era nti Russia teraba bulabi nga kino ekyokulaba nga Russia ebeera ezingiddwa
jukira nakugambye nti Ukraine bubeera bugwanjuba bwa Russia ate no wansi mu maserengeta Georgia jeringa wakava ku Black Sea ate jukira maso ga Georgia waliye gwanga erimanyitwa nga eri attack take na ye eri mu NATO era mu take ujja kusanga ibyo kulensa bya NATO bingi tuddeko mwaka gwa 1990 kibaitanga Cuban crisis mujijukira bulungi amawanga ganura abasoviet bali bagenda kulanagana ne gwanga erimanyitwa nga erya America ebiseera ebyo ngentabo yali yakuba nti gwanga erya America libatadde ebyokulwanyisa ebyomutawaana naddala missiles ez'omutawaana esobola okwetika nyukirya mu Italy ne mu gwanga erya take gana amawanga agatisa abasajja bana abasoviet ne bagamba nti nedda sebo otabijjayo naffe tujja kukuba era America egenda okukitegeera nga mu kibuga Havana ekyeggwanga erya Cuba wansi w'obukulembeze bwa Fidel Castro mwaka 1960 abasajja abasoviet bali bamaze okukusa missiles nga zaatu senada sina kyechuka nga waliwo n'amata amalwanyo mwali sabu marini ezili mu kubanga zitambula juki ya Cuba kazinga maana watu ngazolekera kyokka wano nga kinyana mpindi oboli ya kilometers bu kilometers omusajja asobola okukuba ebitundu bya Amerika ebyo yakodala nga byokubanyukirya era waliwo enteeseganyo z'omukasirise n'amawanga gamuze batamanyako yetulinyumya ku Cuba ni crisis na onja kunyonyola oneso katude ku kiwandiko kino katonotono sagala kutandula byafaayo bino nga tunaba kubanga tukayo kakati bani za yongera okubanga alabule gwanga erimanyitwa nga erya erya America kubyawulide mu nga yambasada ali mu Russia kubyawuli abarasha bali mu kubanga batesaako Lavrov Putin ne Dmitry Medvedev bebali mu kubanga balowoozaako agamba nti Russia eraba nga Ukraine we bayegasse mu kago gwa NATO Russia eraba nga nebezingiddwako maso eno mbugwanjuba waliyo Ukraine eri mu kago gwa NATO olone ebyokulwanyisa bya NATO tebisembedde wansi ku Black Sea eggwanga erya take liri mu kago newankubadde bayina enkolegana ne Russia nesi ey'amaanyi ennyo kubanga ate jjukira bali bayina ennyingo ebagatte ya NATO kakati take naye eryawo kati ate era bw'ova mu take ogenda ku ludda olw'obuvanjuba eggwanga erya Georgia gyeriri kati kiba kitegeeza nti wansi mu maserengeta ne ku ludda olw'obuganjo bwa Russia eyo wasobodde okubanga bafunayo bammemba ba NATO era bakkirizibwa okuteeka ebyokulwanyisa ebyomutawaana ebya NATO n'okubanga biterekebwayo kubanga ono mmemba kyokka mu kaseera ako ne bakyesirikidde ababiri waggulu w'eggwanga erya Russia okuli eggwanga erya Finland n'eggwanga erimanyitwa nga erya Sweden newankubadde bo bali bakkiriza nti balina okuba nga bali nyuto tebali egatta ku sayidi yonna mwana watu nabo bayinza okuba nga bayugulwa ettama nga kiba kitegeeza America ne banywanyi baabwe mu kago gwa NATO baalina pulaani yaabwe okuzingako Russia mu ngeri ey'amaanyi ennyo naye nga ya lukwe olw'enjawulo kiba kitegeeza olwabambulira weegenda n'okwambuka ni waguru akasera kajja kutoka Sweden egameti na fetwagala era kati kye kiliwo yo Finland yo mwaka gwa 2 buzogwa de gwa 2 mwesa tu baji tongoze era niye gata ku mukago gwa NATO kakati bino byali bya 2008 banza abalabula la shetani so kubanga erengera nti labanga egendo okubanga ezingiddwako era ni bategeza nti no mukago guno obegwanga yekwe nyo kubera mukago gwa NATO nga muli mwa abantu abayina akakwate ku gwanga limanyidwa nga ejya Russia n'ebitundu nga bebyo gera limi Russia nadala ebitundu bina limanyidwa nga ebya Donbas oba oli awo tewajja kuddamu kubanga wabeerawo ko emirembe wajja kubanga wabeerawo embeera y'okunyigiriza abantu abekikulu ekimu babe gwanga erimo nga balabanga ababoolebwa bino nera bibivudde ko bano okulwana duke twade tutandika mu kintu kya pechi so karafati ya kugambye nti Russia Putin we yali alabula nokwogezaako okubanga asindika ebyokulwanyisa bibivu bive Belarus bikirira mu kibuga Same songa ate ne birala bive no mu mawasere ngeta ne bitu ne bya Donbas yali agambye nti bagenda kuyiga okululayo abasajja bayine bikole byekinazi ababonyabonyeza abo ezimu ku nsonga ngojeko zinezo okuba nti bano bali bagezaako okwegatta mu kago gwa NATO nera ezimu ku nsonga ziyawa nti abantu abogera Russia bali mu kubanga babonyabonyezebwa so kakati kino basajja ba Russia banza alabula Amerika tanafuka director wa sai ikati akyalimu embassy nga ambasada wa Amerika mu Moscow kuba mu Russia abalabula ku byategeddeko nti bajja kulabanga ekitiisatiisa ebyokwerinda byabwe n'abantu aboogera Russia ng'alaba nga bagenda atandika okubanga babolebwa nti bino we binaatandika okubanga biberawo biti kiyinza okuwaliriza Russia eno okubanga naye etandika mu kaseera ako okulowooza ku bantu baayo abaliyo eyinza kubanga ebataasa etya ekiyinza okugiwaliriza okukozesa n'eryanyi lyetandika okozesa gyeno sentensi esembyeyo gye nkusomedde ekiwulira Russia would have to decide whether to intervene a decision Russia does not want to have to face erabula awo kati tuvuddewo tuli kutalwa Ukraine na Russia ne twogera ku mulandira guno ekibondo ebintu bino bivaawo mu bintu bino era nga bwe njogera ennaku zo kibaita okulemezaamu mwana watu egwanga erimanyiddwa nga erya America balemezaamu basigala nga bagamba nti gwani atugamba era obiri munana na gwako biri kumi
speedi nga yamanyi nyo yukwini ino kwegata kumakago guno. Na emo kadako, waliwo omuntu omu, nga ye ya ino omutima ogulumirira eggwanga era nga binaabira batebijja kuba birungi. Yesimbyewo, bamuyita Viktor Yanukovych, era wangula akalulu mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine. Viktor Yanukovych bwawangula, ye n'asala wayimirire makkati. Era agamba, nja kubanga, Russia bweyogera, nja kuwuliriza ensonga zaayo. Naye abaana aba West boogera, nja kuwuliriza. Kyokka nga bali, bo baali baagala basigale n'oli abaddewo, nga bo agendera kuntoliza side emu. Kakati Yanukovych, awo ne wabeerawo emirembe okuba mu 2010. Okutuka mu 2014. 2014, Russia ekiteeka ku mukyala manyiddwa nga Victoria Nuland. Kigambibwa nti y'omuku baateekebwateekebwa eggwanga erya America okuva mwaka gwa 1991 nga amawanga aga Germany gagattiddwa, German Unification, era nga waliwo doctrine gye baayita eya Wolfie's Doctrine. Eno nga yaakulaba nti tewali baawo ggwanga lirizuukuka ne liddamu okubanga lifuna amaanyi ne lituuka ku level Germany gye yaliko. Sematalo bwe yabeererawo ne lituuka ku levo Abasoviet gye baaliko nga balina amaanyi. America ng'eribeera kirimaanyi ebbanga lyonna. Bino bibatawanya ne China, bibatawanya n'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russia. Era doctrine eno bwe yateekebwa oba ebbago oba enteekateeka empandiike eritambuza America n'amawanga amalala nga America ekabejja yabaddwa mwaka gwa 1991. Kakati omukyalo we Victoria Nuland kigambibwa nti azze ateekebwateekebwa buli gavumenti ya America alina okubanga agibaamu. Ogenda munoonyerezaako gw'alina kugwa kubanda bakadde kanzerukako. Buli gavumenti azze agibaamu abeerawo okulaba polisi za America n'amawanga amalala gavumenti gye tuyinza okubanga tukuba ekigo. Era Barasha bo bagamba nti America yakasula gavumenti nsanvu. Sigamba nti nga bw'olaba lujja n'ogamba nti waliwo abasajja beekalakasisa bayise ku nguudo gavumenti egudde. Erimu omukono gwa America. Kakati abarasha bwe bazze bakola okunoonyeza kwe bagamba nti gavumenti nga nsanvu okuva ssematalo owookubiri we yaggwera America ezikubye ku ttaka. Simanyi oba naffe wano tulinawo emu ku zunaye ebyo bye byogerwawo. Kakati akatonotono kuba tugenda tutandikirawo ne wiiki ejja twongere okubanga tutukane ku package obukadde oba obuwumbi enkaaga mu kamu obwa dola wasobodde okubanga buweebwayo ng'ebyokulwanyisa. Tulabe na byeki bye basobodde okubanga babawa bigenda kubataasa kutuuka kyenkana ki oba nedda, kubanga batugamba nti wiiki ejja ng'ennaku z'omwezi mwenda Russia bagenda kuba bajaguza kye bayita Victory Day, bawangula abasajja abanazi. Byanti nibibi nabira bina engeri gye byekuusa wano gye omuntu akwata ku Black Sea era lenini we yasobola okubanga alumba n'akuba hitira mpaka kumuza mu kibuga Berlin emundu yaseke mbuko okuyita mu Poland yawo nga toyinza kubanga ogirabako kubanga alumbye Black Sea. Kakati n'America ne Ukraine olaba olutalo luno gye lwetololera luliko ebyafaayo bingi nti omusajja wa Red Army bafanga kakadde naye ng'abasigadde bakukuba wakiri mpaka